Gombe lyerimu ku malwaliro agazimbibwa mu myaka egyasookera ddala nga Uganda yakafuna ameefuga era ng'ebintu bingi mu ddwaliro lino tebiddaabirizibwanga okuva lwe lyazimbibwa era nga kati bali mu kubyegeekereza bwegeekereza okusobola okukola omulimu gwabyo. Nga n'ekimu ku bintu eby'ekika kino by'ebitanda ebikaddiye. Abalwadde bagibakako okumala emyezi gumu oba ebiri okusanga nga bikozesa. Ekitanda ekyetaagibwa mu ddwaliro kibeera kisobola okumenyebwa mu ngeri eziwerako okusobola okuyamba omulwadde okubeera mu kifo ekiwuliza obulungi. Kyokka ebitanda wano mu Ggombe ng'oggyeeko eky'okubeera ebitono tebituukiriza bulungi mulimu gwabyo. Kyalibadde kisobola okukyusibwa ne kiba nga kisobola okuwanika ekifuba ky'omulwadde oba muliko omulwadde. NTV nga bakwatirwako aba Prince Kimbugwe Foundation bawadde eddwaliro lino ebitanda eby'omulembe bibalirirwamu obukadde 3 mu buna. Tuli bannamawulire so kye tulina okukola ffe tugendayo eri ne tutandika story tuba twagala abantu bagirabe bagitegere ne government egirabe NGOs mujje tuyambe tuzimbe amadwaliro gaffe kubanga gali bubi nnyo. Ono y'omu kaweefube NTV gwekoze ng'ekuza okuweza emyaka 8 bwe kyegenda ku mpewo. Aba Prince Kimbugwe abakwatiddeko NTV era bakebedde wamu n'okujjanjaba abantu amaaso saako kubawa gaalubindi. Tukoze ku bantu 362 abafunye gaalubindi. Ne tusangayo abantu 19 ng'amaaso gaabwe galina ensenke ga kulongoosa. Abo tugenda kubakolera enteekateeka abajamani bwe banajja wano balongoosebwe. NTV ekyagenda mu maaso ne kaweefube waayo okuddiza abantu ng'eweza emyaka 8 mu nsiike.